kwanitiza nate mu kitundu kyaffe kino ekizeeko mwebyo bitanyumizibwako mu mboozi ezeruweero. Era ng'amanyi agasinga obungi mu mboozi eno gawuliddwako wantu watono nnyo ssaako n'ezimu ku mboozi ze banyumya. Twakomye ka gavumenti ya UNLA oba gavumenti ya musajja mukulu Milton Obote ng'ewambiddwa ate nga n'abagiwambi bafunye okwerumaaluma. Mu kaseera kano abayekera bakozesa omukisa guno kubeera nga bawamba ebitundu ebiwererako ddala. Era nga wano Sulaiman we yategeereza nti weyerabirako n'agaga ekyatayinza kwerabira nga kwe kukyala kw'omulangira Ronald Muwenda Mutebi e Luweero ng'omwaka gwa 1985 gugenderera. Kyatayinza kwerabira nga kwe kukyala kw'omulangira Ronald Muwenda Mutebi kwe yajja e Luweero omwaka gwa 1982 nga gugenderera. Sulaiman yanyumya nti omulangira Mutebi yalambula ebitundu by'olutalo wakati mu bukuumi obw'amaanyi nga bakulembeddwamu Amanyi Mushega mu nteeseganya wakati wa NRS ako ne musajja mukulu Lutwa ez'okulaba nga Uganda ebeeramu emirembe. Mutebi yali awerekeddwako John Nagenda. Omulangira Mutebi yalambula ekitundu kyonna abayeekeramu ebaali mu biseera Museveni yabeerera mu nteeseganya ze Nairobi. Ensonde n'ekusifu ziraga nti omulangira Mutebi okutuuka okujja okuzza amaanyi mu balwanyi kyamwanguyira kuba yali Nairobi mu kiseera ky'enteeseganya ne Lutwa eyavadi sababaji yali abeera n'omugenzi Kaya Kavuma. Nga wayise akabanga katono ng'omulangira Mutebi amaze okukyala bataliyoni ey'omusanvu Sulaiman mwe yali bayolekera Kampala Mpigi ne Kasanje ne bawamba ekisaawe ky'ennyonyi Entebbe. Era bwe batyo gavumenti ya musajja mukulu Okero ne bagivuunika ngina kusomeza 25 mwezi gwali gwa 2018. Era bwe batyo ne bawamba gavumenti y'Okero mu mwaka gwa 1986. Bano nga bamaliriza okuwamba musajja mukulu ono Sulaiman yalondebwa okukulira ebyentambula mu bataliyoni ey'omusanvu era n'assibwa essoloti. Ate olw'amakanda yagazze embaali mu kibinja ekyafuka divisioni ey'okusatu. Kyokka mu 1989 yaweerezebwa mu ttendekero lya Munduli mu ggwanga lya Tanzania okubeera ng'afuna okutendekebwa okw'ekijaasi. Kyokka okutendekebwa kuno tiyakumalaako wabula yakomawo n'amaliriza okusoma kuno mu ggwanga lino erya Uganda mu nkambi y'amagye Bombo. Mu mwaka ogwaddirira n'afulumizibwa ng'ali ku ddala lya Lieutenant era Sulaiman amagye n'agawumula mu 1995 n'atandika okukola emirimu egigye egya bulijjo ku kyalo Kawumu. Abalala abeetaba mu lutalo luno wabula nga tebaanyumizibwako ye Esther Nakimera ono yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 3 ogw'okusatu 1958. Ono yasomera mu Kiduukulu Nursery School nga yabeeranga ne ssengaawe Meresi Yeni Nakimera era mu kitundu ekya Kiduukulu Makulu Bita mu disitulikiti y'e Luweero. Oluvannyuma yagenda mu ssomero eddala eryandejje Demonstration School nga tannaba kwegatta ku ssomero lya Ssemuto Church of Uganda Secondary School mu siniya esooka. Oluvannyuma yakyusibwa n'atwalibwa mu Masulita Secondary School eyali ekulirwa Brasi Yokonde. Ono gye yasomera siniya ey'okubiri okutuuka mu siniya ey'okuna. Ng'ali mu siniya ey'okuna mu 1979 abayizi b'e Masulita beegugunga. Nakimera n'ava mu ssomero lino n'agenda mu YMCA okubeera ng'ayigga ebyemikono. Wabula eno yafunirayo ebizibu n'ava ku by'okusoma bw'atyo n'afumbirwa Evaristo Kiryowo w'emyanzi mu ggombolola ly'e Kassanda mu 1976. Mu kiseera ky'olutalo lwa NRA, Nakimera ne bba bakola emirimu egitabuusibwa maaso. Ng'abantu bonna badduse emyanzi bo tebadduka era beerabirako n'agaabwe ng'abajaasi b'obo tebayibwa mu kitundu kino. Nakimera yategeeza nti ajjukira ebibinja byalimu endi eby'abajaasi abaayiwa emyanzi okubeera nga bakuuma ekitundu nga kuno kwaliko Mbalala, Magamaga, Malire nga kw'otadde ne Mubende era ng'ebibinja kwaliko Ikoyi, Dikoyi, Sikoyi ssaako n'ebirala. Bawa Nakimera ye yali mayumba 10 ow'ekitundu era ng'amaka 10 gokka ge gasigala emyanzi mu kiseera nga NRA ng'erwanyisa gavumenti. Nakimera era yategeeza nti enkola y'amayumba 10 yali enkola ya gavumenti ate yayamba nnyo aba NRA okubeera nga batuuka ku buwanguzi mu myanzi. Wabula ono teyannyonnyola ngeri ki enkola eno ey'amayumba 10 yaleetebwa gavumenti ate gye yayambamu aba NRA.
Ate ye kato Jacobo Kalibala. Webale kunyumira byafaayo. Nayo kimanyi nti buvunaanyizibwa bwaffe okulwanyisa omusujja gw'ensiri nga tusula mu butimba. Naye jjukira nti waliwo ensiri ezikutuluma nga tetunnaba kwebaka. Nolwekyo ezo zewale nga weesiga Ropa Free Mosquito Repellent. Tewali ensiri ejja kuluma. Ropa Free Mosquito Repellent ojja kumusanga mu pharmacies nga Afriaka Ewandegeya, Spring ne Kamkea ku Wilson Road ne Mega Supermarket opposite Old Tax Park, Negaden City. Kujukiza nti gwatira okutambula n'ogenda ko mu Eastern Region oba Mumbale, kozesa Hilltop View Hotel. Pereza yabwe ya mulembe, ate nga tibakolagana na mwenge. Billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Ate ye kato Jacobo Kalibala mulongo mune wa Esa Owasuwa. Bana abasalongo ni nalongo zaka yukalibala. Ono yazalibwa mu 1971 mugumu mu district ya Luweero. Musaza Bulemeezi era nga mwana wa 15 mu bana basalongo Kalibala. Mama we ye nalongo nannonga Kalibala. Era ng'olutalo lubalusewo mu 1981 mugumu. Jacobo Kato Kalibala yali mu kibiina kya 4 mu ssomero lya Kagembe Primary School. Amaka gaabwe gali gesobolera ddala nga tegabalibwa mu maka g'abaavu mu kitundu ekyo. Kitaawe wa musajja mukulu ono yali musambi wa kyalaani wakati w'1929 n'1933 era nga yali asobolera ddala bulungi nnyo okubeera nga yeebeezaawo ssaako n'okubeezaawo famire ye n'okuweerera abaana. Kato Jacobo Kalibala yadduka ku ssomero ng'ali mu kibiina ekyokuna n'agenda mu kabuga ke w'obulenzi gye yayigira okutunga. Taata wa musajja mukulu ono yawasa abakazi bangi n'azaala abaana abawulirako ddala. Wabula nga buli mukyala we yali ayina ennimiro ye yeetongodde ku eyo ennimiro eyabeeranga ey'amaka gonna. Ate bo abaana baalimanga muwogo ne lumonde nga balabirirwa kitaabwe. Amaka gaabwe gaalina ensuku eziwulirako ddala teekako n'emisiri gy'emmwanyi egyavanga kuno na kuli. Gavumenti ya NRA bwe yajja mu buyinza, abantu bangi baali bagiinamu essuubi naddala mu kuzengula ebyenfuna. Olw'ensonga nti abantu bangi baali beetabye mu lutalo luno okulaba nga bagireeta mu buyinza, era nti bangi mu kitundu eky'Eluweero baayiwa omusaayi, obulamu bwabwe ne buweebwayo, ebintu byabwe ne birugenda, nga kutadde n'abaana bangi abawanduka mu masomero. Ekyokulabirako ekyangu ge maka ga Kalibala. Nalongo Kalibala yafiirwa omwana omu mu lutalo lw'e Bukalabi ng'alwanira ku luuyi lw'abayeekera. Omwana omulala yafa olw'embeera ey'okulya obubi mu kitundu eky'Essingo. Ate bba ne kitaawe battibwa abajaasi b'obote ku lunaku lwe lumu. Ate nga n'abooluganda abalala bangi baafa mu mwaka gwe gumu 1983. Baganda ba musajja mukulu ono Kato Jacobo Kalibala abasinga baali wakati w'emyaka 5 n'omukaaga nga tebannaba kutandika kugenda mu ssomero. Bawalirizibwa okubeera nga basigala awaka mu bbanga ery'omwaka gumu ku ebiri yadde ng'olutalo lwali luwedde. Ekyava mu kino, abamu abaana tebaasomera ddala kubanga okutandika ekibiina ekisooka ku myaka 12 kyabeeranga kisoomoozo kinene eri abaana bana abaali beerabanga bakuze nga tebakyajja mu bibiina bya wansi by'abaana bato. Olutalo nga luwedde, Museveni yagenda okukyalirako amaka ga Kalibala. Teyasobola kubeera ng'asangayo Nalongo okuggyako bajjabe okwali Kasalina, Mary ne Clementina Nancha. Mu wiiki eyo Museveni lwagenda mu maka ga Kalibala, Nalongo yali agenze Kigege Buggala okwabya olumbe lwa kitaawe omuto Festo Sendyowa. Sendyowa ono ssaako n'abooluganda lwe bangi kigambibwa nti baali baafiira mu lutalo era lwe lumu olwa NRA. Bangi baaziikibwa mu lukoola mu bifo ebitayinza kubeera nga bizuulibwa mu kitundu eky'Essingo. Wabula ate Buggala maama wa Jacobo ye gye yaziikibwa oluvannyuma lw'okugaana okubeera ng'aziikibwa ku bijja bya Beeka Wumu. Yadde ku butaka bwabwe busumbusa olw'obubbi bw'ettaka n'okusengula sengula ng'abantu.